Omwezi ogwedde Eric Mwesigwa nga wa kibiina kya NUP yalabikako ku kitebe ky'ekibiina kino e Kamwokya okutegeeza ensinga byatulugunyizibwa bye yalumiriza okubeera ebyokwerinda. Olunaku lw'eggulo bwe yabadde ku kitebe kya magye e Mbuya, ono yeekyusiriza mu kitinga embazzi n'ategeeza nga bamutuusako obuzibu b'ekibiina kye ekya NUP. Ono yabadde wamu ne Joseph Kaddu eyayise muganda we. Bansuubiza okumpa miliyoni ataano. Ne bayita mpa n'emitwalo akakadde saakafuna mu NUP ebyaddala bino byenjogera. So manya kujjawo propaganda yabadde atambula nga baleeta abantu simanyi ng'alina tocha alina byatuusiddwako. That's why tulamulaba nga ndi wano ndikwogera njagala mbagambe sula nga bwebadde yonna yonna ebadde etambula. Nti bino byantuusibwako si gavumenti si yabintuusaako. Byakolebwa kibiina kya NUP. Olwalira kuli ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi amanyiddwa nga Bobi Wine avuddeyo okwessamula ebyo byayogeddwa Mwesigwa byagamba nti bya butaliimu. Olw'obuswavu obwa gavumenti eno n'okulabisaako twagirabisaamu n'ensi yonna yonna kyebaddeko naye okusingira ddala okutya nati ezigenda obasibwako kubanga ensi yonna emanye ebigenda maaso mu Uganda. Amagye nga gayita mwogezi w'amagye Felix Kulaije bakoze ekintu eky'obuswavu ennyo ennyo ennyo. Bagenze ne basala amagezi ne bakompromisinga Eric Mwesigwa ne bamuleeta kyonna kye bamukoze tetunaba kitegeera ne bamuteeka maaso ga bannamawulire ne bamufosinga okugamba nti fe ate fe twamutulugunya tumuwe ssente. Eky'omukisa omulungi mukola diru eyo n'amagye byonna byonna babirikodinga era amaloboozi ago mwagawulidde abatanagawulira mujja gawulira. Ono agamba nti gavumenti yakuno nabo ebyokwerinda si kipya gye bali okumala nga gyoteka bigambo nawe ekyokulabirako ekikye n'abagoberezi b'ekibiina kino abalala abagyotekebwako emisango nga nakati okunoonyereza tekumalirizibwanga. Mwalaba nga gavumenti eno ng'eyita minisita w'ensonga z'omunda ebiseera ebyo yagenda mu paliamenti ne bagamba nti bankutte nze n'emmundu biri mu Arua mu kisenge kyange era ne banzigulako omusango gw'okusangibwa n'emmundu. Mwena mumanyi ndi paka olunaku lwaleero emmundu ezo zaabula. Emmundu ezo zaabula n'omusango ogwo mwena mumaze tuwezezza emyaka egisukkamu ebiri nga omusango ogwo tegutuula. Mu kwogerako ne bannamawulire ku kitebe ky'amagye olunaku lw'eggulo, Mwesigwa yabadde wamu ne yeeyise muganda we Joseph Kaddu. So namwe baganda baffe abali eyo bavubuka bannaffe NUP besuubiza okukozesa ebikyamu byonna. Nsobola n'okufukamira nga mbasaba ate nga limuvuka munnammwe titubeegayiridde ku kyatuse ku Eriki nammwe bagenda bakosa mbenga Eriki tukize tugaane baleba benoonyeza byabwe tetuddamu tukosa bintu bya kisiru mu ggwanga lyaffe. Kyagulanyi onaye amwanukudde. Kaddu Joseph eyo mujja kulaba ne bu vidiyo batandise obujjayo nga y'omuntu omu gwe baakozesa nga bagudde ku kayiwula emisango. Newankubadde ateera yavaayo n'agamba nti baali bamuwadde miliyoni 2.5 awe obujulizi obukyamu. So kyewuunyisa nti bano abantu be tubadde tutya nga tulowooza abagezi ate si bagezi nnyo. Olunaku lw'eggulo amagye galabudde bannayuganda naddala abaludde oluvuganya gavumenti okwewala okumala gajoteka bigambo ebitali ku mutwe n'amagulu. The population is encouraged to be mindful of the sustained efforts by negative elements to spread falsehoods and radicalize especially the youth and suspecting youth by the way into acts of violence, subversion, civil disobedience among others. Kyagulanyi bano nabo abaanukudde. Njagala kukozesa n'omukisa guno okusaba mwenna baganda baffe ababeera ku mutimbagano kuba mwe betulirayingako zino TV eziri traditional basobola oziremesa ebiseera ebisinga naye kiyitawo ku mutimbagano kiba kiyiseewo abantu baba bakitegedde bano baba bagenda kulwana bulwanyi ku kistopinga so temulekeraawo kulabisa mwe betuyimiriddeko. Eric Mwesigwa ne Joseph Kaddu olunaku lw'eggulo basigadde mikono gya byokwerinda nga baweebwa obukuumi. What's wrong? Are you...